nga bimaze okugwa, abaana ab'obuwala ab'omutendera ogusooka bajja n'essanyu eppitirivu okubuuza ku bagenyi baabwe. Tata ekyamazima tetugenda kumala budde ng'ono agula endiga bw'akola. Tata agula endiga olutuuka waliwe bagitunda, tebaawukana nnyo n'agula nseenene. Tata ng'agamba nti eno gyonguzanga yaswala obugulu, n'omugamba nti obadde ogitwala kusamba kadongo oba. Wanate n'omugole njagala olabe wanyiridde bannaye, nange sinza mugamba mukwano we bale kunyoma bale kusima dia onyomye nnyo naye era kyolina kulwanga oba olina odunyumirwa oliba lunakulwa oba olina odweyagaliramu. Amanya sweet amanya gange nze Nantongole Leila, nzaalibwa Kabula Soke Gomba musaza lye Gomba, nzaalibwa omwami Salongo Akaya Sentongo n'omukyala Namazi Sauda. Ofanana ninga oli kakyala kano? Fanana mami wange. Joseph yakwegombako? Of course bulungi. Wanji. Mwatandika mutera mwasinkanawo? Twasinkana bugolobi ku mirimu gye tukolera. Nali kasitomawe nga ngenda namugulako ebintu we tutyo. Ne tumala ne tufuka abaagalana. Kigambo ki obwakusikiriza okwagala Joseph? Joseph yalinga Eva aba yagala mbere nga nsimayiringa ngagamba simayire yenkuba yangamba Leila ngenda kwagala nkwagale n'omutima gwange gwonna, nengamba ate oba omuntu waba agambye ngenda kwagala n'omutima gwe gwonna nga taleseeyo kitundu wabula agenda kunjagala n'omutima gwe gwonna, nange nengamba awo ngenda naye. Osooka omumpere y'akayimba omugambe Joseph ekijja kijje. Akayimba kensinga okwagala akayimba kajulia na kanyomozi kayimbe momo waka kalibatanya wamakyuka kundabe mpo kya kalibata ntekawo erinnya lya Joseph wamakyuka kundabe omwana wa mama kalibatanya. Waliwo abakuyambyeko beebazeeko wamu ne Joseph omugambeyo obugambo bwa laavu? Nsooka okwebaza bazadde bange okusingira ddala ne baza mama wange nenebaza ne taata wange
tata wange bazadde bange bambeeredde omu nene baza tata wange mukoleya bamuyita sewankambuza kini tata wange oyo mwagala nnyo nene baza mikwano gyange sobola byogera byonna nebimalayo naye nebaza mikwano gyange bonna abafubyala banga banyambako okutuuka osuubira oba nga azaalidde joseph osuubira muzaali abaana nga bameka paka webalinzigwa mu lubuto agambe paka webanamugwa mu lubuto wano tusukawo tugende mu kidaala maama atuzaalira layila oba tuzaalira omugole afuuse ensonga olunaku lwolwaleero njagala atubuzeeko era asibe ku ntanda eri abo abatulaba era ne mumwana we layila maama nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga maama amanya bakuyitaani webale ku bwoba layila kakala labika bulungi nnyo webale mufaako kambuze teyakuluma lwatandika tutya olubuto olwo yali luwanvuba omwana nga asooka kana akasooka mulungi okubanga mumaka muno era omwana asoose yalese wamulabirira otya okulaba nga teyeewaggula ng'abaana abalala abo nze ngaze muyita mumbejja mwana wange oyo mulungi mukama yamutonda okuva mu lubuto nga mulungi nakimpanga kitone kyange oba kirabo kyange era musabira emikisa mingi nnyo mukama mu obuwangaazi abeera omukazi omukakamu omugumiikiriza ayogera n'abantu abeere n'emikwano egy'emisembe.